Lero tuduse ne tugenda mu kooti ne tuteekayo ebipapula bye bayita habeas corpus application nga bitegeeza nti abalina Eddy Mutwe bamuleete mu kooti, kooti emulabe esalemu oba okukomerwa kwe kutuufu oba kumenya amateeka oba tekumanya amateeka. Naye kumenya amateeka kubanga amaze esaawa eziyitamu 48 ng'ali mu kkomera ng'abazadde be tebogera naye abamwagala tebamulaba ate ne w'abadde akuuma ate ng'ali mu bulabe. So kize mu kiseera kibi nnyo nti mu biseera bino Bobi Wine bwayeetaaga abantu abali kuloozi babeere naye ate bodyguard we ate mukwande gwa omukubasinga bamujeko naye ne bamusiba nga bw'oba osibye omuntu olina obuvunaanyizibwa obusinziira mu ssemateeka ya Uganda okutegeeza bamukwatako nti omuntu wamwe ffe abamulina ate tumulina lwa nsonga eno. Tusuubira nga wiikendi etannaggwawo Eddy zijja kuba nga tumulabye mu kkooti.